tokete okogere ku Sharif kati nokyo ekigenda mu maaso fight zezisembye fight mmeka nnya ttaano onabona owangudde bulungi ki ekitira tulinda kiruli ku ki mukutwalizo owamu gakati ino kabomanyi bano ino ngejetuveeka tuli bafirika kugamba bakuze mabega kugamba bakutuulako naye nga era nze ndi positive mutwe gwange guli waggulu w'amazzi era mukama wansuulirako akakisa ndi mwetegefu okulwana omuntu yena gwanaabankozeki gwanaabampadde naye nga mukaseera katali kawala fati ennungi zijja kujja nkulabye oli looking very sharp recently nafunako ekiseera okulaba nga ospiringa ne the top fighter, one of the best fighters in the world today. In fact, if you said I've got a Kumvukono, I'll get a Mayweather, and you're a Terence Crawford, you know, Vuka, you know, I'm a Jiri and Eko, literally moving the Kumuranga and Anga, and Game Jari of America, Bamzim, Bam Tadari Kuntiko, but now Uganda was singing of Mania Bari Bims and your baby Pondi. But finally, Babu was a Sharif or Grey, only one. Chichi did it up. Njaga kutulisiza chi, tukiza chiloto chanto. Chitegele, njaga kuteka Uganda ku mapu, njaga kuteka ku Uganda ku levo endala. Ndeku ntiko na fetu kulechi, nse tuogereko, chitegele. Bogera kubano, bogera kubano, nafi manino kutuogereko, chitegele. Nenkubizanya na abana abatoa, abazanye, mbizanyo june Uganda, mwongere mwamanyi, temuku wangamuku. Suvi, temuku wangamusuvi, mwongere mwamanyi, mchimuche mukula, teke mwisara, blue wall. Kama nakugulira wenzigi akulonda omuzannyi omu mu history any time of history n'omuleta olwaleero okontestinga Mayweather muzannyi ki eyandi posing the biggest threat Mayweather oba n'okumukuba ate nga tunana kuddaawo bwoba obatadde ku time nga yeemu nga buli omwali ku prime ye leta bulesi savezi just you know negativity jenina ku side ye kunze si yansingira mu si simu history y'ebikonde si yasinga olw'ensonga ki ensonga yerondera abalwanyi okitegeera gamba gundi Sharifa asijja kumuzanya nakuzanyanyakana okitegeera ebwato ebintu